Gwe balumiriza ku Kirumira we baamuttira yali ku mukolo ogwa muwala we. Baabano abalala be bakutte ku lwa Kirumira, ojja kubasomako wano balabe bagamba batya. Omu ku bakwatiddwa agambibwa okuba Muhammad Kirumira amasasi. Kizuuse nga bwe battira Kirumira yali ku mukolo gwa muwala we nga bamwanjulira omusajja enabbingo ku lw'e Masaka. Amiru Musisi Sentongo, emyaka 42, y'omu ku bantu 9 abakwatiddwa mu by'okutemula Kirumira. Kyokka obujulizi okuli n'ebifaananyi bulaga nti nno ku Lw'omukaaga nga Sebutemba 8 Kirumira lwe yattibwa, Musisi yali ku mukolo gwa muwala we Amina Sentongo. Ku olwo Amina yaleeta omusajja mu bazadde e Nabbingo, era ebyokutta Kirumira awo we byabasanga. Owulidde abafamire boogedde. Namwanje Mukasebina yagambye nti no mu kiro ekya Sebutemba nga naku z'omwezi 28 ku ssaawa 7 ez'ekiro, abasirikale bangi baatukonkona, bayita Sebina amannya naggulawo. Abasajja 7 abali mu ngoye eza bulijjo bayingira ne bamusaba densite n'essimu, omukyala naye ne bamusaba essimu, oluvannyuma ne babimuddiza. Bategeeza nti no Sebina baali bamutwala ku CPS wali mu kibuga Kampala abeeko by'abayambako. Baagenda naye, kyokka baasooka kumukuba bifaananyi n'omukyala. Namwanje enkeera yanoonya bba kyokka n'atamusangayo ku CPS. Ku CPS alumiriza nti nno waliwo eyemweyanjulira nti musirikale Muhammad Katongole eyamusaba emitwalo 45 n'amussa mu mmotoka okunoonya omusibe, kyokka n'ababula. Sente yazirya, teyaddayo kumulaba. Nkugambye ebintu si byangu. Agamba nti nno bba okuggyako ng'ali safaali tasussa ssaawa 3 ez'ekiro nga tannadda waka. Kaakati obiwulidde ebyo, ne ku CPS kubeerako amalindirizi agalinda abajja olw'ebizibu, era gabeera awo. Kaakati bwe gatuuka awo ne galaba ne ku kkooti gabeerawo, okukakkana ng'ebigambo gabitereezezza go nga geefunira nsimbi. Kaakati obujulizi obulala ku Kalungi eyasimbiddwa mu kkooti. Ate Abubeka Kalungi eyasimbiddwa mu kkooti n'avunaanibwa okutta Kirumira, amagye gongedde okumufunako obujulizi. Kigambibwa nti n'oluvannyuma lw'okutta Kirumira yatya okuddayo mu maka ge mu Mulimira Zone ekibutika mu Ndejje, n'agenda ewa nnyina mu kyalo gye yamala ennaku 3. Bwe yakomawo mu Kampala ne bamukwata. Yatwala abasirikale ewa nnyina n'abakakasa nti no Kalungi gye yali okumala ennaku 3.